Mwami wana ula muku nao mwami leto mchala wana kumala college au mulemu. It's a nice place to be. Honeymoon, birthday parties, surprise, anyone. Nao mwami leto mchala. Mwamu mwenye mire. Leto mwenye nina. They are sexually dormant. So I really wonder why they are here. But you will know. Manangi sanyiso balaba. Kale. Mwafetu sanyiso kusanga. Mwulimu utia. Tulibu yitilivu. Obulamu. I know, how do you live without being active? Because sex is manyinga chintu ekikolo bulamba basawe batugamba. When you're stressed, bagamba, go have sex. If you're a woman, you're a woman. Erandi giant. Emira ko. Nze gorodi chima tono. Jaja zonto opeto. Aine mimwe kissing ka. Oyonga oyo togera ne we mara nyu. Jaja neja. Okunji bwa kugejeza. Ali free. Where are you the blue? Imwe. Jaje bitibwe byo nda. Kissing ka. Okunji bwa kugano kugeje. Bwa mugejisa. We Yerusa noko mao. Yonna nyongere. Boy, Kai na Kenya kasala bweka. Febi wala tabitulid. Hey! Hey! Akenyi kokali. Webale tuchaka. Sanyo bela na mwerero. Ekisinzo bande esawa. Mugambe muli sexually dormant. Like you always say that. Yeah. Obado changa ba Julius nti. It's not being chemukutembele active mu buliri. Nedda chitegeza achi. Kubela sexually dormant. Kubela sexually dormant. What is that? Nagambye kati bano kabateke kubulire. I prove wabadala kitufu tewakola. Tomenyeka. Tufulume mukebo. Wewe mukebo. Omwomwo bafumwe nalu. Oja tusikirira. Oja wali wali mu parliament. Oja wali ku flow. Nina mweyo ngaka mchitundu echo. Ya technical report. By the way, this is a love show. We talk about love. Mwino mkwano. Hanyo. Kakati. Bobo ya gala ichigambe ichiti wa love. Le. Love. That for later what? Mwaka kufogena kuwanga tu. Mwaka jijia kufogena jijia wa. Mwaka jimbo ule love chechi. Tu ino origin no? Aha. Kumanyika di mwaka ni mudi uplicating a love. Mwaka mchabi kola mwaka vya ina kole. Mwaka kubani tia. Tu ina love diye ya fe. Eri wa. Oma hindi no sanga kati umusajia nga miaka na mweta anu watame ketanga kagere. Kubali wa kukua. I'm not going to get a chance. Hey, you're not going to get a chance.
Forget a simuteke rite ina vugaba. Kakati, chino chino chino. Some of you know nene yeshendo chizinga mwondi kumu. Love chitegeza sex. Yes. Really? Love chitegeza sex. Omundi ya nene ne mwaba kwa agaranga kutena kusitro na ufra koku mwezi. Hey. Ngatachi ikambuga. Babi vya wei. Mteka stave nangu pasente. Mama nyabu. Kakati boywe si. Kani kankubu. Kase shimo temagenda kwe yu niraba. Bobango roza nti love the saint. Nsobola okubeera n'akakadde kange nenka ozikono n'akakozesa oba oli oba omulala nenka muola nsobola okuba agwe mukyalawe nenkuwaayo omuntu akozesemu kitegeeza sente zi distancing ennyo love feeling. What is love? Definition is it's what I want to know. Love definition never love again. Love is the feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt it before. That feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt. How often do we need to have sex more fumble? Like in Amuera, yes, it's going to be a fumble. Banga, do you know Malanga to phone a tokola sexy? Then now when you're Vesa Romchala Zamalanga in video. This is the one you know to take every now and then. I'm a chiriko would day. Wednesday, I'm going to sing and go Singengoberera. Sing a chaffe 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 chaffe. Ntinze bwe ntuuka ne nyingira ekisenge kyentegeeza kyekyo naawe ojja ng'obongo bumaze otuninga kakati okitegeera anti oba inoteeka wembeerera anti nibwe lwaki nkusanga weesabise mu jjiini ebbuku mu lyakukola oba kompyuta oba laputopu yonna otuuka ekiseera nola nga yeetaaga kurifreshinga kalifresh ako ye sekisi mu bulamu bw'omuntu bw'ova okkola oda awaka ngo na stress wa jam oruluka bwati kumulyango kwe nyumba okujja mu biri basoke bakuwe yes ebe biri soke binabuke mu kati obera bakuwe kucho kulya olie obo kyaloza kuwomi bwe mmere eno jema kuwadde nofuno obulala nofuno obulala kati ate nabo oina yo kudda mu yo refreshing ko jema mmere kuba tagira kuloza mmere yo bwaba agenda oina mu refreshing agenda mwerere nga mayika tingira kusamu bipya. I'm going to go to the house. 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 I'm going
Yeah. Oba nayo kuzula mu ekipya. Kasamu ba free buli omweri munne. Okay, so we need to be. Lwacho looza nti no chikadi. Ate ne ekipya ne kitabaawo kasitale mmera wali we wamufunira. Ah. Chogamba kankuze. Tolya nga ku chipu simbula mu. Bwobo gendo ziliya. Omera togenda kuwobera kubanga waziri yako da. Anti ziwa mazanja. Anti kuno zino. Endi ati ogendo ziri yamu yegendo kuziwo message nya olenga bonna bumonde busi. Ekyo kubi. Muyige ebintu ndio musajja wange anyumirwa kino. Kero kitekere. Topic ya FIFA tugenda ogenda. Mulimu omusajja nga ye tayagala kawerete. Eh, ayagala kuita mulusa. Wale wabasajja bagamba tiliyo men. Eh. A hunt from deep jungles. Yes, yes, true. Ngagira mushibira chikwa kuza. Yoyo, musoko mureke zisa. Yes. Musonga ejire chakatira. Wanga yagala ejyo yagala. Mbere anga sefa. Zika ebu teka oyecha yagala. Ya obuyonjo solo okubera omye. Ezili ko nyingi. Ekisoka kyo ino okumanya. Bwe muba mwefuna no omuntu wo. Mwaragana chi. Teyangamba muno baby njagala bwanti. Ai cheso bya kusanga. Katukuyambi. Ngozi se. Tuzimbera. Atakugamba ati no wai bino bisibya. Nawo melwa. Katukuyambi abantu bayambe ko abalabi tuzimbera. La. Ngamwakefu na mwemu. Ya nemu nange mutegera. Ngamwakefu na mwemu. Waliwe olusoka. Ulubayita jaka akabati. Jaka akabati. Awo uzulira munno akawo era wa kugambira naye mkwana enkwa weno njiyose naye babbe enkwa wabaziyo bana una manyichi kati kuyo chigwe una bero kumbuza ati okutuba kuyonka ulabo buzize enkwa enkwa weno lwa banji yonse nka mutegera naye yongero jishavinga ngambuli vanyuma lwa wiki obanna kusatu nti a munange kale chana mukake wabadde wazisemuko Mwebu ulide, chukolo bubi, asajia wenda kuzino, walawe chita mnyumide, na nyumia, ageya. Na wakazi, wakazi mwenye, ademu wakazi mwenye omuze, kasamu kutegea, kasamu kutegea, kasamu kutegea, kasamu na choi cha, kusema, mtu kumula mubana, mtu sula, kusare munga, kakao, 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 Bagambe! Try! Bagenda! Bagambe! Nile mitu vye muka kasomo, kasomo yu kitio. Aba timu manyi mitu. Tema kukomba nga kwa wa. Toma nyi mpa. Nze nkunune ngalo zine muku emu. Ngo mwana wanu no muto. Kati nga tuwa tukadi kuchitulese onono. Olo kwe kusumu ulo mtu mwaka la paku paku. Ah! Uria! Omwana kusimbo yu nimi mumayindago. Na inja kanzo kukunune nyi. Njijemu na obu kakamba, mungu liye. Ugo kote kere mpinseta. Mungu kote kere mpinseta. Hey. Chumba,
omukazi atekeddwa okubeera omuyonjo ebiseera byonna kubanga omusajja bw'oba afunye nze oba ono mumanyi noono mumanyi bw'oba afunye bano atekeddwa okuba omuyonjo ekiyitiridde kubanga buli wantu osobola okwekala nga anoonya buli wantu wabawawe kwesokoola amannyi ebiviiri bireme nze enviiri ekiyinza okunnemesa omuntu nti kati enviiri zezo kuliko extension naye singa oba nazizo zennyini nga temuli bizigu njagala nkikombe zonna zitobe zonna akawompo konna ebintu ebyo bye mutakola mweyonirakiabasajja tebabikola tubagambaitegeredekugwenzebiriyotebabirabangako era byonabirabira kumweweno abasajja tebabikola ebintu byemwogera omusajja tainaomusajjaagaaufunakubaawa bekampala mwemuli baawa kakati fe bali abedda ababaga nti omusajja awunyaka akoze eki ennaku zino mukyakatuwunyisa omuntu ova ku mikolo ng'olinga ava okunaaaoliko yaddnolingaova ku mukyala nolinya takisingaokalinakati mulinga empuuta yennaku zino olya empuuta notanaana mugalo nogira kasabyeti notambula era balina okumanya nti akawoowa omulenzi oyo kaawunya ava ku mikolo bwoloza enjogera yava kuki omusajja awunyaka alidde omukazi awunyakebamulindeabaganda baali bagezi basabikanga ogenda mukyalo eyo nosangayo ekintu nga kiriawokyosanga omwana omulungi ali kukubo nga talina nosanga kinamamonde kinga kitaba osanga nomuntuanti kyekino katukikunyonyole abasajja muli eyo abasajja muli eyo mwaleeta bimaidi byamwawaka kimaidi kiriawo nakyo kyefubako kigalo endi musuula mu gaapu yange ajja kumpulira kakati gwenno omukazi watulaba enjala za nti bwemutwe mubeera oli wali plosi omaze ojjira kino nga kyo kikubala nga kikwetega lwoseguka booti nekimukwatamu nze bantama natukwata bati kankulagirekwatabanikulagira ku simu andi ngeza kukulaga kwataolinganga nti nokutta ekyenyinya anti olwo otwala ekyanagwnotwala atetutya bannange tomanyi nakumanya nti gwoyina otwala kati nze nga tontutte ngenda nze nzira n'okuzira ate mukwegendereza ebintu bino byemwagaana byemutakola abasajja byetwetaaala bwe tufuna ababikola n'obuuza n'okubuuza kati oyo ansingakyookimanyi nti waliyo n'omusajja gosanga yeyewanaga nze mukazi wange oyo mulaba tewali asobola mukwatako ate nga kituufu abakazibaala ng'oli mukazi mufumbo togezangako omusajja bagambe ojja kufuna omusajja kukola ebbaawo byatakolangaobufumbo bugenze pyofe abasajja gyetuli nga nina okufunawe nti nenkukolera kabakayita batya kalogo buuku nemmanya nti kaakati leero lwa bugere nensooka mmala okugugolinga ku bugere buno emisuwa givaawa nenjokanenkumeketa obugere obwo ngaolingaba mubuliri ngaomanyi tebuliiko nakati mukazi wattu ogenda okuddayo ewaabalo nga tasobola bikola obufumbo buweddewo mukomugagga yanoba yagenda na awa yakyalako weyakyala omwana n'amusabula ebirungu akati n'okwokwoyo jajjoyokmanyi omukwano gwe uganda obagulidde engulu abantu ngaffe mutulese eno ekyo tukikola kwekweka mulimu senga tuli luddawa erakankubuli emirundi olwaliro tetukwataganye esaa mukaaga nga nakasoma tukabankwata emirundi nga bamanyi nze eriyantegera ku geti buli lunaku senga bali bamanyi ti no tuli active bulungi naye nga nze mugasiwekwekaaaaa babanebirungo kyokka otekedde okuyiga omanye nti nno
eno Uganda siri mugwanga limu oyina ogendo yiga abanyoro omanya babo manyenda be abagisubana nabofuna omuntu omulumbira mutwaibuye sibya kujaja te kakati kwakati kiga ate mu mbengo omuganda banange olabye ndabye tugamaze tulabye e busoga iyo tweri yo no motion it's rough sabula kugende yinzikuru Yes, socket. Can you go on not giving us roses in Uganda? Umsaja Umjara. I want this. Hey, I want to go. Kali mwechibako ekibako robo bigulira ifu mujitwala easy temunonya bizibu mukolako byangu nonya omuntu nti obage abateso love ya mumujikola mutya bakubuli nti omwala tumuteka teka bwetu tumuyigiriza kino musajja alina kola kino obigatte nebo bato tumufunye obotege omukazo ngana atakategedde mugaso gwa buntu buno eh bamutaka bazita twin towers abatagenda bana twin towers bwachi nti ekimuteke sako bwa nsonga I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mkaka santi labu jengendo kuwa lero ngabi labu lichofu nye mwezi. Aba hindi ya makati jevali, mwocha mwana gamba, savings zangu. So nanzi kuwa, akaunti yange, ATM hiyo, pini hiyo, no. Nga tuwamila banga. Nga uli la obula mutebuli wa unga. Omutu wakawo na gamba. Atemi ya mwuri, yo. Fe, fero akuma tulibize.
Nesinga twata ndikadokolo bwakoji. Gwali baddo muli. Mwanga bantu tebamanyi bintu olana abalenzi babali ku kamera ako. Beta akakuyamba. Oli bamukozesa bisaba bakazi bamukozesa. Ebyo bonna beta akuyamba bambi. Twina yo mukwano gwa famita Shannon. Bambi mlenzi watu alabi. Abakazi bali nji. Abakazi bagala chimu kutumanya. Kukungumula mbana. Ngale kawo. Kwa chimu ina that mentality. Mwana mwe muli. Echo era. Mwe mtu mwe mwezi zebi gambo. Nemu gambo. Hey, wamalo funa chio ya gala. Ode kawo. Wamanyo kyo banda chifuna. Okaka soto banda chifuna. Wati amula mwuzi. Techara di kayo. Nekito kwa saati sanga. Techara kudusa. Mamuza mungu wa maru funa chuya ga. Tuga manya basaji ya watu kwe seza ne watu lekao. Na hii wadha ya jaji ya endi ngachara gala siche nyingi. Walikwele uoze za koko. Tuwale madenche ababuza. I want to know buli omu rounds za sobo la ngatufu de mkumbo lako. Kakati. Kwa zimdawa muina amanyi. Sex wise. Round is si chikulu. Chikulu. Chikulu, ndi round yesoka jokoze. Ebudemuchi. Ina kuvaa muchi. Leka no yigere ero. Osobola okwetegeka obulungi. No concentrating obwongo bwo n'obuzza wano. No twala sex esawa namba. Ntali mfaja twala sex esawa namba. Mbali kumwana wani. Mbali kumwana wani. Mbali kumwana wani. You cannot have me for 1 hour. Aha. Katuwa kambye tino ngombela kote sawa namba. Omusajja bw'abanga akola bubi ebintu bye. Nedda chike 10 minutes. Aba kuluddeko. Katuve mukumulako tutandike.